abekapeka na kaseke kasa ngombe sebo nawe ne nkubuzako omugole nkweba za mama webale kulabirira munabule mezi mulaba anyirira alinge chinye chigudde mu matama nyankole sikale buloyo amatama nyankole ogamanyi ge gali agatali mu mazi yagewa pewa no tugira galu jule ngone aba nyankole tebanywa matagali mu mazi so kulamusiza ako omugole ne mweba zo kulabirira amen ate no kubira abantu omulanga abantu baffe mu byalo gye tuva nti obwavu bweyongedde nnyo tukimanyi nti ffe nga abalimi nze nga lutamaguzi ndi musajja mulimi omulundi guno musana gutukoze bubi nnyo era enjala erayikirira okubeerawo ey'amaanyi enjala ejja kututawanyamu so obaayo ne ku kasente kakozese n'obuvunaanyizibwa obwavu bugenda kuba bungi nnyo weebuli neera bugenda kubeerawo bungi kyakaabira abayunula tukyali bubi abayunula mukulu atwala yunula branch yeru wero wakani mbe mirundi ejiwera ekubo lya feri neria wovulenzi kasa ngombe na kase kikapeka binyo nyo nyo sebo buluwenzi je uonga amba tutandika weekend mkulu wakwala yunu la ruwero mtubuli lo wafete tuli kuchitundu cha Uganda kuwangeli ekubo lya tekeba ni mprogram okuli wa chorus muluwenzi anga mchala kajina ngamba mbo sima ibali kufisibilite study bachete liveno zero we misi indie zero we chisu ule kasa ngombe na kaseke kapeka yeryo sebo bali diri namba 3 kugalino kolewa okoteke bwako kola so bakubira omulanga ngeze kutu ansasira abafiriddwako kwano jafe tunyolerwa wamunamwe naye ate nabafunye ebirungi namwe njagala kubeera namwe njagala kuba kulisayo bitwali nabe Masaka ndoza mwanda banga ntambule ne ze excellence kya Gulanyi Center mwawulira abasajja abali bewagawa gayegedde kimanye tengwaki mujja kulinya helicopter nte mujja kuita omugere tubagambe empologoma eziba ziitawo bumyune bwebukaba nga buwezi omutwalo mulamba tebusobola kubaako kye bukola mpologoma ndoza era mwalabye bannamasaka mbeba z'okuba n'empisa ennungi naye ate twetonda n'ebiseera ebimu olumbwe gende mbyofuzi walo mkwano gwango mu yanga tetamaguzi walio wali kujavira tuna ba candidate bafe banji simayi bananunji ekyo njeto ndabuli candidate ye naba aspiring zenga mulunji ajja kusunsulwa mu bisera ebyo ruva nyuma njagala kusembyayo ndabye sente za bazirwana ko zifulumye okugabibwa nga mulimu nakasekofu na abazirwana ko kasente ruwero ne nakasongola naye mumanyage nakaseke sinagenda byem olwo okuba nti naffe mwatulije kitinga sinaba kutegeera kubanga abantu bano bemulaba abe nakaseke they contributed a lot era mwali badde mubazaamu ekitiibwa nekyensembyayo ndi minisa w'ebyettaka tulina ebyalo nga 15 bannaffe abeyita abalaalo be bagamba nti baagala kubibakusa nakaseke tatundibwa mu byalo wabeerawo omuntu atunda ekibanja kya kitundu oba lutamaguzi n'aguza sebutiko ekyo kikkirizibwa naye okuva eri mugundi aguze ekyalo ebyewaffe tebigenda kubanga bikirizibwa sebo neyanziza nnyo omukisa gwompadde akawungezi ka leero tweyanziza nnyo neza nso okulaba okufungwa bale tufisiza kadino jane tuwa akadde tujja kafisanga era mbadde ndaba wanongo tugamba nti ate tulabe emikono emikono teekako omukono bw'oba togutaddeeko weeyiwako weka amanda weeyiweko weka amanda oba ogamba nti baakukase ate bw'oteekako omukono etteeka ligamba titosobola gujjayo kati bino byawandiise tebikuja ate bijja kukola weeyeko weka amanda kubanga nebyogamba nti noti simanyi owandiikira sipiika si ayite emikono egyo okuteekako nalabye awandiikidde sipiika si yakuŋŋaanya emikono ekyokubiri gwe toli shadow minister mu lukiiko lw'opposition wabadde okimayo kijyogamba mbu simanyi mbu baakusadde mu board room kubanga ffe tuba ne shadow cabinet nolwekyo obanga babadde balina kye baakutumye ate bajja kutomeza nyo kuba obubinja binjobo mu parliament bubaddengamu obusekeeterera buli kibiina kiberamu abakisekeeterera ne bababuzaabuza mu deno tugenda kukola tuti tugenda kukola tuti naye tubadde tubabuulira nti egroupu y'abavubuka bano abajja ku mulundi guno ab'opposition banjawulo ndayoza nteeka ku attendance list ebeera ku lupapula mu parliament ebeera mu kitabo
attendance list ebera mu kitabo sikulupapula erecho tekiberanga wo mu history ya parliament nti ababaka ba attendinze ne bateeka ku lupapula ekyo kitu choko kujja mu wesige mujobera wo mu parliament walola beyo mubaka ateeka mukono ku attendance list nga lupapula kibera kitabo kebere parliament eri yenyini nga tebanaleta eno digital era ya hand stamp stamp print. Ngo oteeka kugundi ku ekitabo cha parliament kiberawo ne mu committee kiba kitabo tewabe rawe tusaini nocho zine mpapula zabadde mpandike ko bulungi nga zitaba motion bwero dawo gwe ne bakuzanyira kubongo bano badira be byofuzi kati bamaze okutemera Kate Vunike okimanyi ti bakutemedde Kate Vunike nolwecho buliwojja nyogamba okuteeka ko omukono sikwabuka ke nange nze nasoka nange nenkubira nenkubaba bali batadde ne makubamu ebitu ne bagamba okuteeka ke mikono kuluna li kutadde ke stop over kuvo dongoto bwe yaleto mikono wali eri ate nagira mu jamu buzeeko tugenda okweka nga ali bungereza oyo na tugira ne baleta gundi yokugoba mu senero ne tuteeka ko naye ne mikono ne jibulira kakati ne tuteeka ke mikono okugoba na muganza na nyamu nimiro zange na kasekenga nima ne bangamba atateeke ko mukono kuna muganza gwoma nye chidirira ne fumuke misinde ntadde ko mukono yali na mukwano gwange na nchayira ddala bubi nyo kagadi malo okuteeka ko na ngamba ntu amalide che bisera byoloza musobola okungoba kati ku mulundi guno bwe twatu ko kuteeka ko mukono na teeka okoshion zeri basechi kubo nti faith mu byalo tuo kya manda bobo yo kya manda kine kisike ekisembayo waguru bobo kiteeka yo obokola omwogera mona harambe nti ni kesi chiwe chiko mawone muta chitusa waguru chiba bete nta nolwecho sebo mkama wange sebo emikono tujitadeko paka kuli dabulu unji tewali wali na kutisibwa tisibwa twajitadeko wilingile atene choku bili tujitadeko in the interest of the people bine bibalu wabalu wabemuteka umbu sima ya babaka ba parliament imbu bali babi isa ebyo mbozi za mwete tuisa angako sente za kuwaba commissioner genda kweja labia kuteka sente za chama kubanga commissioner afuna byenfuna ngombo akaba parliament atine tumuteka special privileges ne tumwe motoke endala ngate afune moka ya parliament ne tumuwa mafuta agenja ulo ne tumuwa buli mukozi we wakabuli mwezi tumusasura milioni nyakitundu wali wano wali wo mukozi asasura milioni nyakitundu ne tuzimuteramu ne tumwa privileges sebo ulirize musaro omulala atera kati ati twagenza okulaba beteramu musaro gwe chama gwa milioni 23 buli mwezi nolwecho sebo ebyo webiri ndabye mukwano gwange semujunga bamukatira oyigidi wase mujungu kwa rogwa uliriza yagamba abadenga mu parliament ngasoma Museveni akozza zino sente pa minute naga buli second si Museveni akozza milioni 5 buli dakika Museveni akozza milioni nti Museveni ayonona sente nagamba ati ateba no bakwano bangezi basola bava ne bavuga kati olabye nti le Museveni lwaki tava mu bali mukwano je kati koma mu constituency tukulinze nolwecho sebo icho nchogeddeko temtu taking afete we are not tribe abamu mubiteka mu busimanyi mutulina mu owa Buganda wafe opendi si Muganda yatadde ko mukono owulira sebo Adrian abakulembedde mu ali si Baganda kati nabano we boberawo any offices they are no offices for tribes offices are for the country not for the tribes neyanziza nyo sebo mkama wangu kwa nange nyimira hile vigene maso mtigo vigene na ye sebo kiliza ntikati ya babaka abamu tebachi alina moro authority gamba Museveni kuruanyi sabuli yake tebainera kubanga bogano kutekako ono mkwano gwange ono tulia na ye chindazi ono yansambira never ever talk about Museveni if you yourselves you cannot even go and punish your colleagues aba misusing kubanga this is taxpayers money kati ne Museveni bwabane minister wa akize atechi sinzo kunsanyusa bamu muri ku public accounts committee ze za parliament njagala nkulabe bwo kunyo omuntu nga nawe webuzabuza wano bagaranti ate gundi nawe chalina to chalida moral authority yogera kubuyaye nga nawe wekobana nabayaye kubanga fenna kambenze lutamaguzi the most important thing bwembera mu public office I should be humble bwe munkola ko accusation oba ene gundi ne chenso
kukula kweto onda ya mvere sole mwenzeo nenzayo guri mwalinga mugamba mchaguranyi kwa ya soko kukugira kusentezo na chikwata ne mosti mungeri ya yechi zade na ganti munaye mwubake mwajeyo mukazi yeyene sinzi bunyo katichagula alabi kari naba abagalo mvuganya mchibina alese naka kakati basechi kubo banupu kakati chetu kugamba wubobe mwofisi ya government wesi basiringi lukumi nebalu kugamba ngoma yu walugeyo luze yo teweka angabiliza teweka angabiliza wana lipo state of national address kati state of national address fenga aba uludo uluvuganya twasaze obutajibera mu under the lead of opposition twa wadde nsonga zaffe nti omukuru tachi alina okipya kyagenda kutugamba na dela fenga aba opposition twa buja kipya akichacha ayogera ojjako bajja kugamba we twali musikeruwero oyogera kuli kasera kubukenuzi bweyongera bweyongezi yagambye kuno agenda bogera techisoboka gate muba mucha ayogera kubuno ngobulala buja muba mucha ayogera kuno ngobulala buja kakati bobera mugwanga nga leaders don't walk the talk, you don't waste our time. Kati fetuva mubyala makubo gonna gafa amalwaliro gafa nalabye wano muwanga chivumbi mukwano gwange na denjagala muisa amwe gali nga naye nga njagala muisa mu ka sports akatena mayembe manene nga ali mulago nga kaita kalyo nabali gabanye eddwalo lye mulago. Is it news to you? Yes, yabaka chiko kapaka. Is it news to you? Ye watadde ko mukono ku kiwandiko kya fecha parliament kubanga gwa okulira paka yatadeko oyo ngenda kumunonye nze ngenda kebera ku lwange buli akulira akakiiko aka accountability tulekerao kugamba Museveni obutakwata kubali yake nga nafe wetuli holiday sebo bano bajja ku explaining enjube gwe obudde buche abobate twagala kubawuliriza soko tekeko kakati fe wanonga na dala abava mu bitundu bine biri obubi amalwaliro gasigala kuba bizimbe abantu b'omu byala abali n'ebirime byabwe tebakyafuna butale ennaku ezo mbadde mu Western Uganda bali maamatooke gaabwe lwaki gavumenti tebakolera butale bw'amatooke nga baliyo tebeetaagana bya bufuzi abantu ab'omu Western Uganda gye twagenda mitoo mashema bushenyi bo tebeetaaga bya bufuzi bamwe bo beetaaga bintu bitambula ne waffe gye tuva eriwera abantu balimbi naye tebalina butale bwa birime abantu beetaaga okulaba nti no nti abasawo bafiirwako officers in uniform zendi tuwa kachiko ka parliament abasirikale ba polisi na maje twabongeza sente welfare yabe twagala eterere tetwagala bibozi bozi bino sente zawe twazise za abasirikale na maje abamaje ga polisi na bana abasirikale nabe bya makomera kubabo tebatera kufibwako nga kyetwagala okulaba nti waliwo welfare yabwe eteredde ne twawulide bibozi bozi mu sente zawe zigenda mu training tetuisanga sente ku training abasirikale twaisa kubongeza ku musala kubabali bubi ya batukuba emiggo yadde batukuba tia gasi yadde batukolako emisango ne fujjo nefe twagala babere bulungi kakati neno state of national address twetaagezaamu abantu esuubi nti ontutte wali erimpulire naye kipya kikyogenda okwogera oyogera kububbi abantu bongera kubba olaba kati n'amakomera nawulidde nago batandisa okugatunda nze ndi shadominisa w'ebyettaka wano mwajja abantu wane naggulu nti mugenda baterawo satellite city tugenze okulaba abagagga be bali mu kugaba nawo kakati otuuka eyo ekonome yaffe efudde mbi nnyo eggwanga ne mumala emyaka esatu nga temulina gavana wa central bank mwagala kutugamba nti mutebire yage mwamuzika n'ekifo mu ntaana ekya gavana nti omuzimu gwe gwagamba temuteekawo gavana mulala oba ye yake yali wane yali yasoma kakati tulina okusomozebwa kungi nze njagala nzije mu state of national address nga byoyogerako bikwatira ddala ku bantu bange nange ntuule wali mpulirize n'ekyokubiri ababeerawo wali eri systemu z'eggwanga zikola buliwe mugena mu state of national address sisi muziri no kubanga zikola tero kusasira bano bati muzungu buli president lwajja sinka na baka ba parliament baku subjectinga ku covid test no kujja kama simu ena mugongo ku milioni y'abantu mulinako gwe mwakebedde covid president yabadde oteyaze onga mulamu waliwo omuntu gwe mwajja kesi mwena mugongo
Baba denazo kati nze lwaki abakaba parliament abatawera na lukaga lwaki nzo nzija kesimu yanga nti tojja kuyingira na simu no mfumita fumita buli kaseera mbo nzija ko simanyi covid test kakati ebyo byonna mulino okubya addressinga ne kirale nnyo feche tufokasinga ko line gwanga ngawe lifana kwali ne gwanga tilichi aliko nti ono wa kibina kya byafuzi gundi nti ono wa gwanga gundi azimacha za abantu bano mu Buganda basafalinga nabo mu West basafalinga nabo mu East basafalinga nabo munosi basafalinga fenache tunonya bwenkanya head of state bobo tudde bigambo byoyogero otambula nabyo abasejja babye buli kimuka tinevuli afwe muchoto bali bam okozeewo ki sente nezifurumanga ne mujanga ne mufuna supplementary nenga ku ground tezira bikawo kati yetu etaga twetaga serious discussion zinga nafe tuze wali tugament yes we attended the state of national address nga nafe twewuliriramu nti buli woyogera ku kigambo muntu we wafe nakaseka abamwali buli woyogera ku kigambo muntu we mbalala abamwali buli woyogera ku kigambo muntu we mbala abamwali buli woyogera ku kigambo wentunga mu mwali buli yogera ku kigambo webusoga mwali ne tukombaininge gwanga lyonanga nabo bali bayaninga okubanga bawuliza state of national address nebi nebyo kugenda wali okwogera okwobwogezi nga tewali wokikolebwa ekonomi eri ku kitanda abantu mwabalimba mugenda bajja mu bwavu nebe yongera kuba bwavu abantu mwabalimba okubaterawo okusoma neye abaana baffe bangi basomye tebalina mirimu kakati ebyo byetwetaaga nti head of state wabaze okwaddressinga nga nafa bakaba parliament tulinga tumanyi the head of state is going to walk the talk tweyanza nyo unalebo tamaguzi kanzi obulango buno komeyo neyo na sente zitubadde tuteka ke mikono ngabamu bekweke mengo ne tubagamba sente za twali dwaze mengo mwebe kamwe baganda ti sente waliwe sente zilike gwa mwanti wati ono wa kitibwa anti ya we kitibwa ani ya chikuwa kuwange kitibwa kiba andi buli wobera mu public office kole bye kitibwa bakuite wa kitibwa baneno za mulide kafumoze bwali wanyinagamye nti atateke ko mukono gwe tategana kutuno nyamu kaulumu kulondo okuddako abalozi ne batandise okwenyi gavanaye sebo bakuba amasimu wai watadde ko mukono mbabuzi ne sebo neze natadde ko nze omukubali basinzo okuleta olugezigezi tinja kusemba yo nenango omuliro gwanjo keza mu mutono tono ne teka ke misinde kali sebo tiseka mathi ya sagami enti mazima dala honorable yeva le kutema temasonga kali sebo chimenyi deuso bali kupanga kuulia gami tero chenda yo ku parliament ndabide lala filimu temuna ba jazira banyo karamazi emaka ine mukuru sebu gwawe esembwa nabalamwe nalero ndabye abaka ba parliament waliwo neyo nalebo sekasi wano ngambi ali katika musawe zao wasinzira kubanga governance songa zino naye ngambi kwa ali auliriza nagamba nti buli muntu yali sanye afuna obwenkanya na mazima ndoza banaye mulide naye sebo ngo ogena mukumulamu obuzibu obulio wano mugwanga yesebo nti ababbi kati baamaanyi nnyo okusinga ababagoba ababbi baamaanyi nnyo singa ababagoba kati bogera mu nsiko ng'oli muyizi ng'ekisolo ky'ogenza okwata kikusinga amaanyi oba olina okuba omweraliikirivu ennyo oba onookisobola kati ate n'ababbi beekolera amateeka agabafevalinga n'amanya nti kati fe ababbi fuyani kyagi sivusayi ni kyagi kati tosobola kukola ndino nti basobola okukola amateeka agabanywe obubi obuli systemized nga buli mu system ngono endiba agisindikira oli nono n'agisindikira ono ate kati ekizibu kye tulina mu ggwanga bw'oba oyagala eggwanga likukyawe ba katono tandikira mu miliyoni nga bitaano biliyoni biliyoni kumi awo bajja kukubira mu ngalo funene obubinja obukulwanira ne bawulire nti wabbye enkoko n'omulamuzi takuwa bailout agamba gw'oli mujega wa wabbye enkoko bakukwatirawo ne bakutwala naye kutwala biliyoni kumi miliyoni bimeka bitano miliyoni obuwumbi mfakiti tulina kati n'abayingira tuliyoni zinga bo bagamba nti eggwanga lino tulirinako omukono ne bwe mukola mutya n'ekisinga okutulumenyo mube tetuganye kubanga kati eggwanga lifuuse lyababbi mube nga naye temwekangabiriza naye n'osanga omubbi nga yekangabiriza nga sebo gwa mugobo musa mu right channel ayagala kukwata kukuba kumenyaamenya era ensonga lwaki olaba nti ne paramenti azanisusula abantu batubuja nimwe mukyalina amakulu mukyalina amakulu kuba mwe mulina okukwata kuba bbi naye ffe tugamba n'abala batidde osayininga kubanga bakugamba he who comes for equity
alino kujia ne clean hands kati naba mbatisha tisha tingo teka kwa gundi gwene tukujira wani chuaniko bo teka kwa tukujira kechi waniko kakati ya tugena tuka mkonkluzo ni tugambe ntiruku hia na yelu achimu seve niye kakwe tulekero kugwa obuli yake nga nafe tulina institution ya zisoboro mugoba institution ya full institution zi nenga na josebo zitunuleri bo tuka mofisi ya IGG alumuno batuwalia ntuwai IGG chintu chedu walori yenuwa chino wachiulirako ngatandi kuokogera mikra si chupe ngomuzo yogera chintati munange ebintu ekusukka ko bunene otandika kuogera munnimi osobola okubuza abuzo ebisera bigene nenga chetulinokola nafe ngaba nansi na dala mwabalonda fa bakaba parliament we are in parliament because of you ne wakubaddo yambale sati ya mukono gumwo empale ya kuguru kumuno zigatagata aya I am a member of parliament because of you. Mututeke ko akasigiri mutugambe tuwae mubaka wange. Inesonge kuita keta notajogera ko. Tetusaba kuogera luzungu kwa visere visinga abambaga mbanga. Mbofu weto luzungu runji nyoku parliament. Mbumu parliament. Nwe ugele bigamu viti vunyombu constituency ne fana nangeye omu Amerika. Nebo yogere omurundi gumumu mwaka. Nenga biyo yogede biko rama kuru. Nga no omuronzi wajja kujukira. Osingo omuntu ayogera buli lunaku nenga botuka mu constituency. Wense tola bawo chanja urukiryao katukomeyo bana utikizi bane mugenda mubenanka mubaje muba masimu mbadde ngamba uno na reporti timu tusoma Bible Bible yetero okwogera ne pastor Bugembe ya chimba ko tiraba Samsoni yaliyo waamanyi na badelira che yamukola Bible yeyogera anti Samsoni yaliyo waamanyi na badelira che yamukola kakati mubudde buno botegendereza badelira bakubekigo gwo kuchigwa bo batewegendereza gusoma nyo mwababu kedde mutero kuba nye nyimba mufune ya akadde mukube ku kayimba ka Wilson Bugembe kiraba Samsoni yaliyo waamanyi laba delira che ya mukola orale bakafune ku simu kubanga abama simu waliwo na mpereza message wa nonga yo mbanga mati sebo gwa fedo ga tutese kaso kemba fune nabo bukende wanyi sebo promise oro kuliza aji Oye ya kuyombe seza mtufu Wanga abubaji yevisera miaka lungo yivira la baba pize Ezeo Ya teba agaru kubo utikira pabada izao programu yeyo Kuko nafte mtuwe kurespekti Ona lepo utamaguze nkula msiza Nyange nkula msiza ajisebo Zaji matoro kawuma Ezeo Ukiriza anga utamaguze na fetuweko chepuogera Ina tebo mkutate Otezebo debanga yonane Mumuja tulimukisera miaka zigi zigi Na ye Kutokera dala State of the nation address Esebo Magite uko kuna kwa kujira kwa mchiaro Eka mami nsebe niko ya inga agendo uko kita Nabajaja sababu gumia na ama andaga na ageva ready Nibaga ama mwani muzanu lireri bali Nguruchi jaji kamadi atura na bali elimu moti Esebo Na kitu vila uko kira kusonge kwa mwana Uganda Ema nsebe ni buliruwa joku wa state of the nation address Achusa na kuzamwezi kurupapura roya yogerera kwa mwako uwezi Nibaga eka kezo mwako izoru na kuruno Na kitetucha atabu kutumarano yo Tuga amati muruzunge chintu mo economics Eji kuchidura nechivoga nechituka kudiminishing return. Kachama nsebi. Katono nyoku nsongeri ni nama robo zigempuri gata kiyosebu tiko. Irake kujo jago kira kongo mwansiru. Wabe wanka yogira na enja pao bubaka nga bugamba. Ndi kuna kwa kubibeli konde nga bagendo kuzanyeri konde. Bama la kupima kilo. Kupima kukilo joko nachi. Yosobora. Na kurani aliwa kilo chikunyu mwini nana. Na bedi netimu bali inkaga. Kutokusa ininga. Amiru tamaguzi Senapu ina endohoza zafe Na yake teunyiza nyo Ombako wa parliament Omuramba Yota ina roja yomu kono Oyasana kumekulida Simu kata Joko Ipana kasongola Yeze kenjini Baba nikuweleza baba Baba nikuweleza sebo Yeze munakomba mkwa ya jirani Yono kabule sebe chirinya Sebo Bahona rebao wonari roba tukoze bubini Manyaba tukoze burungi nyo na daro mtaji oyo mkialu utamaguzi mtaja burungi nyo. Amina. Na enzo ndame jadara kuchia mikono. Awa waka batikisho mikono. Neyo narebo wangi sitemu ujiu sinaraba mbasai nyinga. Neyo narebo sitemu ujiu kubanja sitemu sinaraba ngustai nyinga. Nena ulidea ganyo kusaini nguyo mbakao. Aati katia chuchivuzo. Nolinga jikwate koto jikwata koto jambiwa buza masa.
Kali webali nawe kubanga uliza bana ya kade kampedeko sida zida kika mune chitundu kwa onlevo kana nikena mika matiza wana levo mzinda rugibuna kakati mumbira angino uri debite ebiro uzo biya bantu na darabidi uchigambo cha corruption era president ekintu kino cha corruption bwata chogera kwera na chiteka kwa manyi fendo wazanga NRM chitule televizibu olwe nsonga tuina abantu banji mu NRM abamu supportinga na inga babi nisi gamba nti bamu supportinga nga mamu agara nga batu nula munsa woze bagara vede wu bamu bamu kosanga mamvuri babi itafana na abalonzi be buli wenda bo mubaka wa paramenti ndabe ndabiru wa muyeyo java mubaka wa paramenti achanga changa ato kogere vigambe vingi mu paramenti sikuwe kubo mubaka omulungi kubanga fiwali mu paramenti nebo okolora kumuzinda lo hansa die kubara ye noti inga wali yedi notu nuganti ono ndaba ya trese mirundi nkumi talo ni nonyachi ya trese ake chinyamba angasi chiraba so muno nyerezaba baka bamwe nebo haba mu paramenti yogera omulundi gumumu mwaka nenga ku ground mulaba services ngafuke dobozo twaliwe kyali kiwandikidwa nti kyoyogera mu pulinale mukechina akyuse gwanga era twagala okusaba abalonzi kati ebyofuzi byatandise matandise okudda baba obusukali baba yambako mukuzika bambagala nokweti kemirambo jya mwakula genti ajja kusobola abala baba zanyira zanyira kubongo mujja kunenya mwami mu 7 ebanga lyo na nenga namu abalonzi namwe muri kechi chamu kubanga ebisere bisinga baba kulembeza ako na sente nebwe mbanga ndi wa kibina acho nga sirina busobozi tononda mulondo busobozi we mujjo kufune gwange lisobola okubaweleza kyensembyayo kino kisaba abantu bafabo mu byalo buli omu abeeko ne kyakola ebine bibozi boze byokeranga kumweso ne mubera mu busitense ni mbona lebo lutamaguzi ona lebo sebutuko kenkula byeko si kyafu denze nkubulira we sinze Yesu soko okole wakatwalo kenjo kuwa tekajja kyusa bulamu bwo nebwo ogenda nokola nokera kumachabu ovamu kukola teno ingire byofuzi ovamu ovamu byofuzi nova kone chokula oja kuleto mkule mbeze nga dala soboro kwebe zao nze telo gamba abantu bewa fena kasike nze nebo bukere nchanze siti siwa kubiaburu no ngoba mkugambo ngobia na oja kabile yo kubanga bongoba nzira munimiro zange naba mumuchari kumufu na we mwogerera kubanga tuimili doba kumira kutakari ya mwesebo neyanzi zanyo kiongero kubira ababa kaba femu parliament msekensi tewebu zabuza nota teka kwa mukono ojja kweti kesigiri omuliyo bali gulyoke gukwoche mu kisere kisema twachali bine bisera ezo oli ku side yabanyigirizibwa obo eri ku yabanyigiriza ebyo kuogera oludi kya kuogera oluzungu oluyitirivu ojja kuogera oluzungu oluyitirivu olusinze ne King Charles na yabantu bakugambe nti byoyogedde kati tulaba mu mulamwa gendo teke ko omukono ne yanzija nyo saba sajja kabaka tukusabira mukama wange ndi shadow minister we byetaka nzikiriza mu second saba kugoba kutaka ndi shadow minister nkubira simu ya ineka titeri iko yeweddeko omule simu ya ngeri 0755 nkaga mumwenda ana musanvu atano munya 0757694754 ngokubira shadow minister owe byetaka wangara ayisaba sajja kabaka wa Buganda.